omukyala Esther Mbayo gye buvuddeko awo yavayo n'atuuza olukiiko bannamawulire n'ategeeza nga pulezidenti bw'atalina buzibu kwabo abazze nga ba independent mu kibiina kya NRM kasaba nga bagenda kuwagira ye era nti abasoba mu 10 n'okweyongerayo muri Basekikubo Theodore Tinkasimire n'abalala bangi abaali bavudde baga nti bo bagenda kuvuganya ku Bwannamunigina kati nno abamu kwabo batandise okubanga bavaayo mpolampola nga bava mu Lwokaano Minisita omubeezi w'ebyentambula n'emirimu mumanyi bulungi Musa Ecweru mujjukira ndoza yakolako ne ministry eno y'ebigwate biraze era mujjukira waliwo gye buvuddeko akatonotono obuzibu ne Prime Minister mukyala Robina Musafiri Nabbanja naye nebimala nibeera nga biterezebwa kakati Musa Ecweru y'omu ku abagwa mu kamyufu ka NRM munnange naye olunaku olw'eggulo yagambye nti newankubadde ng'omukisa weegule ogw'okuvuganya awannyo weewa okandeke bannange n'okuteeka enteekateeka y'ekuba nti ekibiina kiweebwa ekitiibwa kanzire wabbali zikirize ndowooza kireka president alina akamakeyamu okuba n'amugamba nti you are safe. I was nominated to run as Member of Parliament in Muria County in Muria District as an independent. This is a consequence of the mismanaged election that happened in many parts of the country, primary elections of the party NRM, including the mismanaged election, particularly in Muria County, where I felt there was outright and gross abuse of the democratic process. But after consultations with my party leaders, extensive consultation with my party leaders, after consultation with my very critical agents and the party leaders include even Muzei, the chairperson of the party, His Excellency the President Yoweri Kaguta Museveni. And after my personal reflection on the challenges ahead, I have decided that I think it is critical and important that I withdraw my candidature of NRM, of Member of Parliament, independent in Muria County. Okay, byebyo nno ebiri eyo kino kitututte buterevu mu nkambi ya NRM Ghana Fez bayirwalira gyali okuba nti ensonga zonna azitutuusaako buterevu era bulambala bali